Ngenza kusulega manti, butu ye motoka ensesema, butu ye motoka ensesema. Ebyantu alembale okunonyereza nalimbika obugiddeko ddala bulungi, wenaviirayo naye nga bisigalidde kutaanya. Kyokka okusinziira ku nkyukwe eyali enkubiddwa, nali siyinza kwetantala kuddayo kubimaliriza, newe kwandibadde kuweerwa bingi ng'obugulu bw'eggongolo. Bwe tutyo nasalawo nsooke ndaalize nga bwenkanda bye nali nkuŋŋaanyizza. Nsinziira okwo ntetenkanye engeri gye nnaazibikiramu ebituli, gye nnaakunizaamu empungu, gyoke maliriza omulimu. Bwe kityo wiiki ezaddirira n'etiba ku ekyo byonna ne bisigalira kusibwa masalyabyo ettuufu mu mweso gwe naliko ekiseera bwe kirituuka. We nali nkaaniridde ku bino ng'ekintu ekikulu ekiri ku mumwa gwa buli omu bwe bubbi bw'emmotoka n'obutemu ebyali bikyase wonna mu nsi. Okusinziira ku bye nasomanga mu mpapula z'amawulire n'ebyayogerwanga, namanyanga siteekwa kweyibaala nti nze gwe balitaliza kubanga nga tebiri londobamu bambala, ate nga ne bwe byandibadde abedda baali baakiraba dda nti kyabangi kibunangalo. Wabula nze byali tebijja kuntuukako nga ndi awo ndozooledde, ntongojjedde, ntabuti maaso, nali nja kwerwanako. Kye nasookerako kwe kuyiiya kabbomu ne nkasiba mu mmotoka yange. Emmanduso ne njikweka w'otogisuubira kubeera, nga maliridde okuseseggula mmotoka yonna ezikirire bwe baliba baginyazeeko baleme kutwala ya mutyogo eteri nzirira. Ate sinakindi nga nange banzise waakiri oba nfa nfiiremu naye nga tebagitutte. Ekyo bwe kyaggwa ne nnyambalagana nagwa kuyigga kwesaanukula mu bbuutu za mmotoka ez'ebika eby'enjawulo. Buli lwe nagenda nga owa mukwano gwange makanika nga gwe mulimu gwe mbaako okutuusa lwe navumbula enzigula ya bbuutu ezimu naddala eneeyange, naweesa akuuma akajuggula ne nkateekanga mu kimeeme oba mu kitogi ky'essaati gye nayambala. Newankubadde bagamba nti okwerinda si buti, ku nze si bwe kyali, nali nti ebitagambika. Akabasa kaalinga obwedda akaali kalinze kanzisa akasiiso nga kalinda maliriza enteekateeka yange kalyoke kannyambalire, kubanga waba wayiseewo emyezi ng'esatu bukyandekerawo okwegeza mu bbuutu z'emmotoka gakkondo ne ganjoola. Ebiseera ebyo nali sirina mulimu gwa nkalakkalira gwe nkola, bwe ntyo obudde bwange obusinga nga mbumalira mu kulambula nganda zange n'emikwano. Nateranga okugendako erwampanga eyo era ne nnyimirirako n'ew'obulenzi nga nkomawo, mala okunyumyamuko n'abaawo. Oluusi naviirangawo ddala nga buwungedde newankubadde nga nali ndabuddwa enfunda eziwera obutatambula nga kiro bw'omu, naye nze nga neefudde empulukutu za musota. Olwali olwo nga nkyamawo obulenzi kuba buuzaako luwunguko. Ate bo bannange badda mu kutegeka bikipere mbuneme kugwa mu kkubo lwa njala, newankubadde nga nabategeeza ng'obudde bwe bwali bugenze. We namalira okulya ebyantegekerwa ng'obudde bukonedde nasiibula, naye mba nsiibula mmotoka neekangamu nga omupiira muli ng'ataatuuke mirembe. Singa kino kyali kinzijidde nga ndi mu maka mwe neetaayiza nandisuze, naye gano nga nteekwa kuteeka kugenda saayagala kuddayo lwa mpanga, bwe ntyo kwekwewaliriza ne njolekera ery'e Kampala. Munnange mbanvuzeeko akabanga ne nnengera emmotoka engoberera ng'ekolezeza ettaala zaayo zonna ez'omu maaso mu bujjuvu ejje ezimyansamyansa, emmeeme yankyekeera n'omubiri ne gunsusuukirira ati nga sekawuka kaali kakulumye, kubanga nali olumu mmereddwako emmotoka ey'ettaala ng'ezo netuusiza ddala kumpi ka naye n'eremererwa okunkwata. Nali sikyalaba bulungi mu maaso gye ndaga olw'ekitangaala ky'ettaala z'emmotoka eri, bwe ntyo nange kwe kukyusa ne ntega akalabirwamu akalaba eby'emabega ne nziriza abaali mu mmotoka eri ekimyanso ky'ettaala z'emmotoka yaabwe anti ng'akufumbira ey'omutwe. Munnange
Kino kyabawaliriza okuzimeeza ku ttaala zaabwe n'okukendeeza ku misinde kwe baali bajjira. Nayongera ku mbiro ze zange era ne ntandika okubaleka naye nga bwe bagamba nti otoowone buli nkola ekola etya? Yoli akeekaawa. Munnange mu kiseera kino ate mu maaso we waviirayo oluboobooye n'oluseregende lw'emmotoka. Ezampaliriza ate okuzimeeza ku ttaala n'okusala ku mbiro. Bannanga kakisa kano bakavumbagiza ebiri ne bansemberera ddala anti baali bawasalidde ku luliko ennimiro. Ngenda okumalako olukoloddoli. Agamba nti ngenda okumalako olukoloddoli lw'olunyiriri lw'emmotoka nga bandi ku lulenge. Bafuuwa engombe eyakabi ennyo nga bwe bamyansamyansa ettaala zonna. Ekuba omunaku tekya kubanga mba ntandise okubasoloobako ate emmotoka n'etandika okusikattira ng'egenda okuzibikira. We yazibukukira etaba ebuto emisinde ate we neekangira nga ngenda okuyingirira emabega wa loole eyali eyimiridde mu luguudo ng'emabega teriiyo butaala bulabula. Nakaaka ebiziyiza emmotoka n'eyimirira. Abangoba baayitawo ne bayimirira mu maaso ga loole. Nali nkikiitana njasa emmotoka nzire emabega nkyuke nziruke nga baagobye dda. Nawamatuka mu mmotoka nti nziruke. Omu yandeegamu emmundu n'andagira okuyimirira mbawe ebisumuluzo by'emmotoka. Nayimirira ne nkwatakwata nga binoonya mu nsawo. Ndabirize ow'emmundu musoonookereze njimuggyeko. Kaninkirira ng'akayonso obubiri. Bomba nkyeti nkuula lugabana nnyamba omuntu n'akololera mu kuloole munda mu ttundubaali. Luleega mundu yakyukako katono ne twambalagana. Emmundu nagimusikako ne ngisuula eri ffenna ne tusigala nga lonsa. Twagundagana gakonde eryalaba muyiisa n'ayita banne bajje bamuyambe. Nalwana bwezizingirire era kye saakozesa ku olwo nga saakitonderwako. Singa era tekyali kintu ekyankuba mu mutwe kuva emabega. Olutalo nali ndulinnyeeko naye nga bwe gwali nagenda okuddamu okutegeera nga ndi mu bbuutu ya mmotoka munda n'omutwe guneetooloola era nga gumbobba okuzaama. Emmotoka yo yali eyimiridde. Nagezaako okuwuliriza ebifo ebweru naye nga siwulira bulungi. Nalindirako awo nga bwe nnoonya akuuma mu ssaati. Ebyembi nga binajja ku olwo lwe saakateeka mu ssaati. Engalo zaali zimbuulidde nga nali mu mmotoka yange. Nagezaako nnyo okwekyusa naye nga buli wantu wonna wannuma. Bwe ntyo ne ntandika okweza ebibatu naye nga siwulira kintu kyonna kye nkwatako okuggyako olubaati lwayo lwokka. Najjukira ng'ebyuma n'ebintu ebirala bwe nali mbiggyeemu ng'emmotoka egenda okwozebwa ne sibizaamu. Bwe ntyo ne ntuuyana. Mba nterebukidde ddala naye nga nkyatabaaza engalo ezitalina kye zisuubira kukwatako ne zikoona kukuuma akaali kewagise mu nsonda ya bbuutu. Nakasika mpola mpola nga n'entunnunsi zinkuba ne nkasowolayo mu kifo ky'okusanyuka ate natandika ate kweraliikirira obanga kanaakola era obanga waliwo ampulidde nga nkukuta. Nategereza era bwe saawulirayo kanyego ne ntandika okunyegeekereza bbuutu n'akuuma nga bwe nsiriikiriramu okuwuliriza n'okuwummulamu. Ddaaki akasiba keenasula bbuutu ne yeggula. Bbuutu yeggula. Neekakaba ne ntuula ne nningiza ebweru. Emmotoka gye nalimu ye yali ekooberedde eddala ebbali okumpi ate ng'erinaaniddwa emmotoka endala eziwerako. Abantu bonna baali munda mu bbaala ebidongo gye byali bisindogomera nga n'obulali buyita kuli. Nava mpola mu bbuutu ne nzika nga njugumira nzenna n'amagulu nga biwuulowuulo. Nasaanikira bbuutu nga nkirako ow'amayo gayita ku lutindo okwegendereza.
n'oluvannyuma nengenda ku luggi awatuula ddereeva nalukwatako nga lusibe, kyokka ng'endabirwamu teyaseeseddwa kukunirira ddala waggulu. Bwe ntyo nayisa omukono mu kituli ekyasigalayo ne nkwata mu kafo akeekusifu awaali akapeesa akatega bbomu ne nkanyoola. Olwo bbomu neeba ng'etegeddwa. Namanya nti singa ate bankwata ne banziza mu mmotoka eyo, nze nabo ne mmotoka twalivu. Manvaawo ne nnengera omuntu afuluma okuva mu bbaala, nagalamira wansi ne neekulula nga bwe njavulamu awamu okutuusa ekiyamba omumizi, nange lwe kyannyamba ne kimmira. Neewalula ne ngendera ddala awali kusifu ne neekukuma. Omanyi saali mugenyi nnyo mu kifo kino, kubanga nateranga nange okuyisaayoko ku lubu lw'ekigere ku lw'omukaaga nga luno nnyenyeeko ku galiba enjole. Buli lwe nawuliranga akakuba oba akamenya ne mmaguka nga ndowooza nti bandibanga bangudde mu buufu, so nga amatu gampuubanyizza buwuubanya ne nfuuka nampulira zibi. Obudde buba buli eyo mu ttumbi, mmotoka ne zitandika okugumbulukuka era ngenda okuwulira nga neeyanga esimbula yeggyawo olwo ng'emmeeme lwe neewanula waggulu. Luno nno twali tusisinkanye era obanga bulijjo baali balya myungu, ku luno baali balidde butanga, baali bakuuma lubugo. Nalowooza engeri gye banaatunulamu nga basanukudde ebbuutu nga siriimu ne mwenyamu. Navaawo ng'obudde bukya era nakukira lungujja ewa mukwano gwange eyampa ebyambalo ebirala, nanfumbira ne kakaawa mbugume era nankeeza okuntwala eyo Ebugerere ngire nga neewogomako eyo nga bwe nekkaanya ebimbeberayo ebintu. Ebyatuuka ku gakondo nabisoma mu mpapula z'amawulire nga wayiseewo ennaku, byali bigamba bwe biti: Loli mutumbi abantu b'omu kitundu ky'emitala Maria abalinaanye oluguudo lw'e Masaka baawulira okubwatuka kw'eraddu, era abaakeera mu kifo we kwali baalaba ekikanga bwe kitagambika. Awo wonna okwetooloola ekifo waali wabunye obuwerowero, obutundutundu bw'ebyuma by'emmotoka, ebyobuyonjo, obugumbagumba obufiififi bw'ennyama y'abantu, era nga n'obumu bulengejjereyo waggulu mu busanso bw'emiti. Kyali tekisobokera ddala kwawula wadde okumanya omuwendo gw'abantu abaali mu mmotoka eyo, gye baali bava ne gye baali bagenda. Tewali amanyi era ntabwe namuzise eno we yava, wabula bonna abaatuuka we yagwa bassa kimu nti ye yali ekyasingidde ddala okubi mu byafaayo by'obubenje bw'ebidduka mu Uganda. Amawulire gaffe gakomyawo, musule bulungi. Kaakati bwe nagattagatta ebyo n'ebyanyumizibwa ne ntegeera ng'awo wennyini emmotoka yange we yazikiririra n'abagirimu. Ekigambo ky'emmotoka eno okutokomokera ku ludda lw'e Masaka kyandeetera ekirowoozo ky'okwagala okubeerangako erudda eyo e Masaka eyo, nayo mbegeyo ebyaliyo. Naye ng'enkonge eyeekiiseewo bwe butabaayo na mulimu kiguumaaza mwennyinza kwerimbika. Naye ng'abedda bwe baalugera nti obutannaziba obutannaziba kozi tebukola ki, tebukuliisa maluma. Obutannaziba nga bwe butakuliisa maluma, nange mba ndi awo ntunula nga ntaala nga yiiyo ono yali amegeredde bulungi, atunuza ssanyu, anekeredde mu boarding enzirugavu etuukira ddala mu langi ye, era ng'alabikira ddala nga ebyembaale yabyeyambululira ddala. Twalabaganira mu maddu kubanga twali tetuddangayo kusisinkana kasookedde twamukambaale. Bwe twamala okulamusiganya, omugenyi n'annyanjulira amatooke n'omutasalanjala bakadde be bye bampeereza. So nga banjagala, olaba baweereza omuntu gwe batalabangako, ko ye mazima nno wannyamba, nali nja kufiira eyo embaale, nali nja kufa era kati singa nafa nadda. Ko nze wali mulwadde? Ko ye nti newankubadde saali mulwadde, gwe ate oba abawala bali ababiri abansookayo tebamanyikangako bye gye badda, olwo nesigamba nti nange lye nandikute
naye bambi no wamponya si bya kwogera konze awo no wompeera omukulu asaba awo no womperera koye nti kukuweranga ki kale saba kyosinga okwagala nkikowe konze wepanka no nga nno bwekinaakulema koye nti nyabo nga kinema kitya konze tekikulema ne bwe kiba nga kigula busanga koye nti era nago ngezaako gwe kyogere konze ng'ate bwe kiba muntu nga ggwe omukulu ayogedde koye nti nnyawo omuntu kale nange ng'ontwala olaba omukwano oguli awo naye oba ndikuweera ki okukulaga okusiima kwange simanyidde ddala okugyako mpozi nga ggwe okiŋŋambye konze nti okukikugamba gwe tonjiyiza koye nti bambi nyinza okukikuyiyiza gwate n'otakyagala konze butakyagala siraba ng'agaana kiyiyize koye nyabo nno gyebali gwe nno ddaawo gyebali twatandika okunyumyanyumya ku byembaale era emboozi eno mwe navumbulira nga waaliwo ebintu bingi bye nali mbuusizza amaaso ye yayantegeeza nga bwe yali kati akola mu kimu ku bitongole bya gavumenti e Masaka era ng'asula n'omuwala mukwano gwe yansaba ŋŋendeyo olumu mbakyalireko era ntwaleko ne mu bakadde be abaali baagala ennyo okundabako yasindika asitamye ennaku waayita mbale nga mbisaamu ngatto kugenda kutta bugenyi anti nga baalugera dda nti omugenyi akola ki omugenyi omuyite yakola ki bannaffe abali eyo okukyala kuno kwanviiramu omuganyulo munene nnyo kubanga mwe nafunira omulimu ogw'obwamakanika mu Basango Moto Spares kampuni eno nga nninga agimanyi Sango obeeryawe wakiseka nebino nga byadda nnyo kampuni eno yali etunda byuma era kyekyo yali etunda byuma bya mmotoka ebijja n'ebikadde era ng'eddaabiriza n'okugolola mmotoka ezoonoonese kyekyo nagirabako gyenkanikira ezange eyo kyekyo okwo nga kwogasse obulimulimu obulalalala bwe namala okufuna omulimu ne mpangisa omulyango gwe naasulangamu era ne tukkaanya ne yiiya mu kifo wetunaasisinkananga kubanga natya abantu okutulaba ng'olutata nga tuli ffembi si kulwa ng'ensisinkana eno bwetaba yalumu nga wabaawo olw'ennimi eyatulabako embaale n'asuunya kubaayo ne batuwondera nakuza enviiri ne ziduuma ne zikirako eza kitengule okwossaako ekirevu ekisongovu ne sulubu gye nalanga ku busongezi eno ne ndifaananyiriza ddala ng'erya kasooba bwe nalirabanga mu buto nayambala ebigatto n'ebigoyegoyo olw'omuzimu gwa kasooba ne gwegalulira ddala bakama bange bansiima nnyo olw'obunyiikivu obutetenkanya n'obumanyirivu mu byamasannyalaze bye nalaga bwe ntyo ne bankuza mangu kino kyansobozesa okulingiriza mu bimu ku byama ebikulu ebya kampuni eyo naye bambega olugambo lubalinga lugambo osanga byesandirabye era e Masaka gye nasinga okwanguyirwa omulimu gwange weewaawo waliwo obuntuntu obwagwawo naye ng'okutwalira awamu Masaka yali wa mirembe gye ndi akamu ku buntu bwe njogeddeko kagwa nga ndi kumpi okulekulira Masaka kubanga ebintu ebisinga bye nali neetaaga okubegayo nali mbikomekereza twali tuva kulaba ku bakadde ba yiiya nga tuli mu mmotoka gye neeyazika ne tulengera emabega emmotoka esimbyeko neewuunya gye yali ewamatusa amangu kubanga oluguudo mu kitundu kino lwali lwetadde ng'olugenda eddamba kyokka twali tetugirengeredde wala oluvannyuma nejja ng'etusemberera nga bwe kyalibadde ku mmotoka yonna eri kugaayo eno twali tugirabiddewo ng'eringa ewagirira okututuukako munnange yalaba etusimbyeko n'ansaba nkendeeze ku misinde ngisegulire eyitewo
kino nandi kikoze singa nali sitandise kwekengera motoka zenva nyuma nga zijja yiriyiri ng'eyo olw'ebyo bye nali ndezebwako anti nga baalugera dda nti nali nkirabye yakola atya bwe ntyo nayongera bwongezi muliro ne tugenda kisakkulubba nga ngugubidde ku steeringi sikyatemya era n'omumwangulumye motoka zombi zaali z'amaanyi bwe ntyo ne mmanya nti ekinaasalawo n'ereka ginnaayo bumanyirivu na bumalirivu bw'abagoba nasabanga kimu kyokka butabaayo kintu kisala mu luguudo tuba tugenze bwe tutyo okumala akaseera ne tutuuka mu kkoona naweta emmotoka ne mpulira ng'esigadde ku namuziga bbiri era nga n'ebigere wansi bijugumira biringa ebisanyaladde mbana akamalako nti ekkoona loole n'eva ebbali w'ekkubo ne yeegatta mu luguudo lwonna n'erwefunza nali sisobola kusiba mmotoka bwe ntyo nenyongera omuliro ngende waakiri nenyigirize mukaaganya akasirikitu akaali kasigadde ebbali w'oluguudo loole we yali yolekereza obwanga ng'osanga mpitawo munnange yabikka mu maaso nga bw'agamba nti nnyabo Katonda mukulu twali tuyiseewo nawulira okubwatuka kw'ekintu ne mmanya nti abaali batugoberera baali batomeddi saatunula mabega wadde okuddiriza ku mbiro okutuusa nga tuvuunusa obusozi obuwerako ne ndyoka nsiba motoka ne njiza ebbali ne nnyimirira nali njugumira ne ntuuyo nga zinkulukuta munnange nanneemegguzaako nga bwawejjawejja n'okujjonkeramu twasiriikirira okumala akabanga n'oluvannyuma ne twekakamula ne tweddaabiriza nensimbula emmotoka era twatuukira ddala eka nga tewali anyeze munne naye tebakulimbanga nti namanya nti nakola bwe nti nti oba bwe nti kyekinaatuwonya bwereere nalabirawo bulabi nga tuyiseewo bannaffe baafiirawo mbulaga era emmotoka yaabwe mwasangibwamu amasasi n'emmundu serubwatuka ekisaaganda ky'ebisumuluzo wamu n'ebintu ebiteeberezebwa okuba ebibbe ffe tetulina n'omu gwe twabuulirako ku bintu ebyo si kulwa nga tweroopa ng'enseenene ebyo bwe byayitawo ne nteekateeka ŋŋende nkolereko ate mu Kampala kubanga eyo ate obuufu gye bwali busonze olunwe basinatuuka ne wagwawo ekintu ate ekira ye bannange nenako abantu b'ebizibu ekirala ekyere kyampaliriza okusiguukulukuka mu Masaka obunnambiro era n'okugatta jjinja ku bifo ebyali byetaaga okwekenneenya lumumba ndi awo ewange nga ndaba abantu bakulungulukuka balaga eyo mu kyalo abaana abaali batyaba enku mu kibiira gye baali bagwiridde ku ddambo ly'omusajja sandigenzeeyo singa mu baali bagenda temwalimu bammanyi bennatya okundowoolezaamu obusiiwuufu ng'evvu bwe ntyo nange ne nneeyunga ku mugendo engamba wanyika ŋŋende munnange bwe twatuukayo abaliraanyeewo ne batutegeeza nga bwe baawulira emmotoka ekiro ng'eraga awaasangibwa omulambo ate neeterwayo nedda tebaamanya gyoba yali ereese mufu bwe nasemberera omufu okugenda okumwetegereza munenga mumanyi nali mumanyi yali omu ku bambega be nalabanga bali mu kafubo n'ekkuubwa bwe nali nkyakolera ku kitebe kyaffe ekikulu olubuto lwe lwali lutumbidde era ng'abantu bagamba nti yali afudde mazzi kino nno kyanzibuwalira okukkiriza ekifo we twali kyali kyesudde nnyo ennyanja ate nga n'ebiseera byakyeya kale omufu amazzi yali agasanzeewa galyoke gamutte najjukira eby'emmotoka eyawulirwa ekiro okwo n'engattako n'ebyomufu okuba nga yali tamanyiddwa mu kitundu ekyo n'entegeera ng'omuntu ono yafiira walala n'aleetebwawo sinakindi nga yali atemuddwa nabutemulwa naye nkyatotooza ebirowoozo ne ndaba akatundu k'akapapula akaali kalinnyiriddwawo wansi nasitamange yali asiba engatto n'enkalonda kwaliko ekigambo jjinja kanzire ndyanga era ne tuvaayo ne nnonda akasooto akaakunkumuka mmotoka bwe yeekoona ku nkonge ng'edda emabega nako ne nkakuba ensawo
wanechidozo wachanzi jiranji wosanga gakondo Ngetwali tuyiga galina tambiro lya mazzi kubanga bambe ganga basatu n'abantu abalala abawerako bali bafudde mu ngeri eyo nekanya nnyo enjola z'emipiira gy'emmotoka wejali nnya n'enzikuba ekifaananyi ky'omu mwoyo waliwo n'ebifaananyi by'omu mwoyo yazikuba ekifaananyi ky'omu mwoyo olwava eyo naggukira ku posita nga mpulugumiza mukwano gwange ejjinja lukomo namutegeeza ng'essana bwe lyali likutte era ne mmubuuza obanga bo bannaffe baali bafunyeeyo ku kakuba ng'etonnya olwaleero yanziramu nti yali etonnya eggulo limu ku lwakeesa olwo yali bikoco twanyumyanyumyamu ebirala bitono ne mmusiibula kubanga kyenali nnoonya nnali nkifunye ebintu byali bitandika okwesengeka mu mmeeme yange bwentyo naweereza kakensa mu by'ettaka akasooto ke nnalonda ne mmusaba ambuulire ekika ky'ettaka ekyo gye kisangibwa mu Uganda adasi abasajja baabano waayitawo ennaku ttaano ne nfuna ebbaluwa ye nga ntegeeza ebifo bisatu mwe lyali nga n'ekimu ku byo kiri Jinja okusinziira ku ekyo n'ebirala ebyanzijiranga mu birowoozo nasalawo ne Jinja agattibwe ku bifo ebisaana okwetegereza munnange engeri ebintu gye byali bizzegawanye yampaliriza okuva mu Masaka bukubirire ngende neefunyirira ate kujja Jinja ne Kampala kati ennwezo ez'okunoonyereza kwange gye zaali zisonze nayanjulirira bakama bange nga bwe nnali njagala okugenda okweyongera okusoma ne mbagamba muno musango sikyadda ngenze kusoma eby'omulimu gwange nga bwe nkola ne mbasaba bansembe mbeebwe omulimu muba nakivubo traders abaali bakola emirimu gye gimu nga kampuni yaffe era bwe baali bakolagana ennyo nali wakusomanga kawungeezi emisana nkole bakama bange bakkiriza byonna bye nabasaba era ne bantegeeza nga bwe baali banneesunga okuddayo okubakolera nga maliriza emisomo gyange bwe namala bwe baamala okumpaayo akasiimo ne bansiibuza emikisa gya ddunda yali asigadde ennaku ntono nve mu Masaka ne ndyoka ntegeeza kuyiiya yalabikanga akosebwa ennyo ebyokugenda kwange yankemereza mubuulirire ddala ekituufu ekyali kintwala ng'oggyeeko bino ebyokumugamba mbu nnali ngenda kusoma weewaawo neerema okumubuulira naye okusinziira ku bugambo bwe yankoonanga nategeera nga yali atandise okuteebereza omulimu gwennyini gwe naliko bannaasitula ng'enkya ne ngenda mbasiibule bamperekerako era baali bankomya yiiya nangamba nti ndowooza ebyokuddayo okukola wakati tubisiibule ko nze olwaki mbagambye nti ŋŋenda kufa ko ye nti nedda naye nnyabo munaabanga muli eyo mu masanyu gammwe ne bannonge ali musajja ono talaga nti abawala abaagala ate abawala mu njogera yaabwe balaga nti baabwe kaali n'otoberwa kati tatulaga nti omuwala mugundi we amuwala mu njogera ndaba agamba koye nti nedda naye nnyabo munaabeeyo muli mu masanyu gammwe ne bannonga ojjukira okujja okulaba ffe ko nze nga lwaki sijjukira nvudde eno nga tuyombye naayombyeko naawe ye nga masanyu kyago g'ogamba koye nti ago naawe g'omanyi g'omanyi nnyabo gwe togamanyi konza otyo nga gano ge tubadde eno nammwe koye nti nze ago sige ŋŋamba ogamba galuwa togasa bwe natuuka mu Kampala ebiseera byange ne mbigabanyamu wabiri ennaku ebbiri ezikomererayo mu wiiki mwe nakoleranga emirimu gyange egy'ejjinja ate egy'e Kampala ne ngikolera ku zisigaddewo
Jinja yenna na mweto ololo okutuusa lwe nagguka mu kifo kye nnali ndagiriddwa awaali ettaka liri erifaanana eryakasoota akaagwa e Masaka okuva ku mmotoka eyaleeta omulambo. Kati ekifo kino kyali ku njegoyego z'ekibuga era nga mulimu oguyumba ogutalengerekeka bulungi olw'emiti n'akakomera akakunivu omutaayizibwa sengenge. Oluvannyuma lw'okufuba ennyo nazuula kampuni eyazimba ennyumba eyo pulaani yaayo wamu n'abamu ku bakozi abeenyigira mu mulimu ogwo. Nafuna pulaani y'ekifo yonna okwo ogatteko n'ey'obusenge obwazimbibwa eyo wansi mu ttaka nga bukookerwako. Buno bwalimu emidumu gy'amazzi n'ettaala z'amasannyalaze ng'ebibeera mu binaabiro. Waliwo n'ebirala bingi bye nafuna okuva ku mikwano gye ndeku nga ngulirira nsiika akalimi era nsonda omwenge. Newankubadde nga nafuba nnyo nga bwe nsobola okuzuula omuntu eyali amanyi abantu ab'omunju eyo nalemwa ba abantu baalabibwanga nga bayingira era nga bwe bafuluma ng'abantu babalaba nga bwe kibeera mu nnyumba endala ez'ebiduula naye nga tewali muntu wa mu kitundu ekyo agendayo oba amanyi nannyini nnyumba eyo n'ekikolerwamu. Motoka zeetawulanga emisana n'ekiro era olw'abantu obutamanya bifa mu nju omwo ne beeteerawo ebyabwe nti musulamu bakanywa musaayi babbi n'ebirala. Omu yatuuka n'okunzibirako ng'oluusi bwe yawuliranga ng'emiranga n'okuvuga kw'emmundu nga mwegaseemu n'okuboggola kw'embwa. Ebintu ebyali bikozesebwa mu nju eyo gamba ng'amasannyalaze, amazzi n'essimu eyakolanga ebbalirirwe byali bisasulwa bulungi mu nsimbi za buliwo so si mu cheke ate nga abazitwalayo baba balala ku buli mulundi era nga zisasulibwa mu mannya agafaananira okuba ameepaatiike. Nazuula era ng'oluusi amazzi n'amasannyalaze gakozesebwanga mangi nnyo ate olulala ne gaba matono nnyo. Natandika okwetooloola ekifo ekyo emirundi ebiri oba esatu ng'alina omuntu gwe nnoonya buli lwe nagendanga ejjinja nga nsuubira nti nnyinza okukwatibwa akakisa ne nzuula akantu konna akasobola okutaggulula ekifundikwa ky'ekyama ekyali kikyanneekisiza. Wabula ekyanzijayo akannaginnagi ngwa n'omulimu sinnagutaanya kyaliwo ekiti. Lumu bwe namala okwetooloola ekifo ne nnyimirira nga ntunuulidde amafulungu agaali geebuusiza mu matabi g'emiti egyali munda w'olukomera. Ebirowoozo byange byonna biba biri ku ggo ngenda okuwulira nga waliwo anvumbagidde omukono bwe zi era okukyuka nti nga ndaba essajja lyerinkutte lyali ligezaako okunyoola omukono ligize emabega linvulumululira amaaso limboggolera era limbuuza ekinneetoolooza olukomerwa lwabwe buli kiseera. Nali sisobola kulyanukula kubanga mu kaseera kano we lyegattirwako eddala ne gampala wala gampise omukwesese gwago gannyingize munda mu lukomera. Nafuba okugeta kuluzaako naye ne gannemerako nga gakirako akabaani ku ndongo. Mba mpowoggana erimu ne linkwata emimwa nalimeketa engalo era ne limpujja oluyi olwandabisa emmunyeenye n'okumpuliza obulege. Omukono gwange gwetakkuluza ne ndigunda ekkonde ku kabuto akato n'ennuuni n'eryekaaka lyanta ne libendabenda nga likwatiridde olubuto. Mba nsendulula ebigere nziruke linnaalyo ne linne kiika mu maaso lintaayiza neetugga ne nditomera mu kabuto buto ne ligwa eri. Jackie Chan omumanyi wano ate agasajja abiri amalala wegawamatukirayo ne gambaka erimu lyansimba evivi mu muyini ne ligezaako okumpeta emikono nga ligize emabega. Twagwa bugazi ng'evivi limpaniridde daaki ganyweza nga tumalidde ddala ekiseera nga tusitanira wansi awo. Wabula nga bwe baalugera nti ezinunula omunaku gannange gano zinunula omunaku Katonda azitunga kiro gannange gano gaba gampala awala era nga gali kumpi ddala okunsenseza mu lukomera ne galengera omusirikale omupoliisi gwe nalowooza nti yali kugage
geekanga nnyo neganta negeeyo ky'olukomera nange namyansa nga bwe nfeesa bwe mmagamaga era okugenda okussa ekikko we ng'antudde munda mu takisi era ng'olwo lwe nzijukira okusangula ku ntuuyo ezaali zinzika. Ekiwugwe nga kimaze okunzigwamu natandika okulowooza ku byali bintuuseeko nga neebuuza ekyali kinkwasizza n'ekyali kiddusizza agasajja nga galengedde omupoliisi kiki mu kifo ky'okumpaayo gy'ali ne gamutegeeza kye gaali ganvunaana gaali gadumye budumi gaali gatidde ki gandisobodde okuntemerera ekigambo kyonna kye gandirabye nga mperebwa omusango naye okudduka obuddusi gamba mu nyumba mwalimu akalambo akaagaana okusalibwa ke baali batya okukwekulwa. Munnange olugendo lwonna nalumalako ng'ebyo bye bibuuzo n'ebirowoozo ebiseeyeeza n'okuyengeetanira mu mmeeme yange. Bwe ntyo bwe nava ejjinja akapayopayo nga n'omulimu ogwantwalayo nguleseeyo kireebereebe. Weewaawo ettundutundu erisinga nali ndisaasabudde bulungi naye nga wali wakyaliwo obuntuntu obwetaaga okukwanyizibwa ndyoke nnyinyuke. Obwo nno bwe nategeeza kuubwa era ne mmusaba abusalira amagezi ng'abuniriza ddala nze neefungirize ku byali bikyagaanidde mu Kampala kubanga nali ntandise nayo okugenda nga nfuuza ekizigo era nga nsuubira okuva enkoto amangu singa nali sizize bisubi. Wabula omulimu gwonna nali nguwaawaanya bulungi ate ne wajjawajjayo ekisotta ekyampugulako mu kisinde. Waliwo omu ku bavubuka bwe twakolanga ng'alina omuwala muganzi we. Omuwala ono yatandiikiriza mpolampola okujjanga ewange era nga ku buli mulundi abako n'obusongasonga bwe yeekwasa obumuleese. Mu kusooka okujja kwe saakutya kubanga ogeera oluusi bwe bajjanga ne mukwano gwe naye bwe kyafuuka eky'olutentezi n'okujjanga mu biseera ebikyamu okwogatteko entunula ye enjogera obubuuzo bwe yambuuzanga era ne lwe namusangiriza ng'ataganjula empapula zange enkusike ne neesittala mu birowoozo. Weewaawo osanga ebyo byonna teyali neralikiriza nnyo singa olumu saakenga mu nsawo ye kantu kalinga kuuma kakwate ebigambo ate ne mugwikiriza enfunda nga bbiri oba ssatu ng'ali mu kabinja k'abantu ab'empisa enkyukyufu. Bwe ntyo nno ne ntandika okumwekengera n'okulowooza nti osanga waliwo abantu abaali bamumpendulidde ambege oba mukwane ankyawaganye n'omulenzi we. Wabula anti akalina abiri akalina abiri otega kalaba. Nange kye nakola bwe butakyamwemaliza buli kye nakolanga n'okwogera nga nkibibira so ng'ate mulowoozesa nti byonna mbimumaliddeyo. Bw'atyo ng'agenda ng'asekera mu ttabi lya ngalo nti nakwasiza so ng'abuuse na byoya byanswa anti tegubikkulwa omuki omutima. Obuntuntu obwagenda bugwawo nga totaddeeko ettemu n'obunyazi ebyali byeyongera okutinta byampaliriza okusala amagezi genyinza okuwoneramu singa wabaawo abazigu abanzinduukiriza nga ndi ewange. Natandika okusulanga mu bisenge eby'enjawulo buli kiro era ne nteekawo n'ebintu ebirala. Nze sali gwe bagamba nti kiri mulaala buli lunaku nga nsula bulindaala amatu gali bweru. Olwali olwo ne neebaka mangu kubanga nali nkooye nnyo ate nga njagala kuzinduka mbeeko gye ndaga ku nkya. Essaawa ziba ziri eyo nga mu ttaano ez'ekiro ne nsisimuka era ne mpulira enswagiro n'obwama ebweru. Natuula ku buliri okutuna enkukunkumula nagenda okuwulira ng'omuntu akonkona ku luggi ng'anaalubuusa mu ppata ate nga bw'anduumira nzigulewo. Senyeenya wadde okunyega okuggyako okutunula enkakaba mu kizikiza. Yakoonerera akaseera katono n'asiriikirizaamu obwama bwaddamu okuyitiŋŋana n'oluvannyuma akalwanya minya ke kasiriikiriro. Mba nindiridde ekinaddirira emmundu n'etandika okutokota nga bakuba olujimbu lweggule kyokka ne lwerema. Najja emmundu yange emitwetwe ne nzika mpola mpola ne ngalamira wansi w'ekitanda okumpi n'ekisenge ky'eddirisa mba n'okutta
terera sina terera amasasi negatandika okwesoleza mu kisenge senge kyonna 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 nalambaala nga bwe nenyigiriza wansi dakya amasasi gasiriikiriramu ate ne neekulula n'emmundu yange okutuusa lwe nagguka ku luggi n'enkangabala n'enduggula mpola mpola n'enziguka mu lukuubo oluggi n'enduzaawo Ani akisobola bw'oto bamutendeke ng'oli mujaasi. Namwambatira emmundu yange ne nnyimirira ku kadala ke najja mu ggwanika ly'engoye gye nakaterekanga. Ne mpita mu kituli ne nekkata mu ngalama. Amasasi gaddamu buto okuwandagala wansi mu bisenge by'emiryango n'eddiiro. Naseseetula ebbaati ery'endabirwamu eryayingizanga ekitangaala mu ngalama ne mpisaawo omutwe ne nningiza ebweru wansi. Abasajja babiri nga beesudde baliko amalindirizi be baali basindirira ennyumba amasasi. Nayita mu mwagaanya awava ebbaati ne ngenda nga neekwata mpola ku mategula okutuusa lwe nagguka ku lutandaalo lw'okulubalaza. Nagalamira busota. Nenkoleze ttale z'amasannyalaze. Ezaamulisa abaali wansi ne bubanga emisana naye nga nze ndi mu kizikiza. Ettale zino nali nzikoze lwa kintu nga kino. Ananga bayaye bano. Nasitula emmundu yange ne mpima era ne nkuba abaali basasira enju amasasi baagwa nga tewali nategedde kye babadde kubanga emmundu gye nabakubisa yali tevuga ate nga n'amasasi ga mpiso ez'obutwa ezittirawo embulaga naye nga tezireese ku mubiri kiwundu kirabika. Emmundu zino zikyaliyo. Manya omuntu okumusangaawo ng'afudde naye nga tebamanyi kimuzze. Oba mundu ze ziba zimukubye zino gye ziri zikyaliyo. Munnange abolwagwa n'emmundu zaabwe ng'abalala byolera nazikiza ettaala. Ne neekwetula n'enzirayo mu ngalama gye nasinziranga okulengera wansi. Ebire byatandika okwekulumulula nga n'empewo ennyogoga bwe nfumita mu maaso. Nali sikyalina kye ndaba bwe ntyo kwe kuzzaawo ebbaati n'ensitama mu ngalama. Eyo obudde nno gye bwakerera nga sikombye na ku mpeke ya tulo. Obudde olwali okumuzuulamu buti balirwana ne bajja nga beekengera balabe ebyabaddewo era nga bakakasiza ddala nti banaasanga njole oba kiyumba mu nnyale. Bwe nabawulira n'enzika. Ennyumba yonna emiryango yali ebunye ebituli by'amasasi naye emirambo n'emmundu nga tebiriiwo. Mpozzi ekitamanya muzira bwe kyaggwa mu bamu ne badda bugeregere awo obudde bwe bwefuukuulira ne bajjawo emirambo n'emmundu si kulwa nga bibaloopa. Waayitawo ennaku bbiri omulambo gw'omuvubuka bwe twakolanga eyali muganzi w'omuwala oli ne gusangibwa mu nsiko era twategeezebwa mu kuziika nti osanga omufu yali abojjeddwa omusota ng'akyamye okweyamba. Ye omuwala saddayo okumulabako wadde wadde oladde okumuwuliza olw'okutya nti abazigu bayinza okunzirira. Napangisa ennyumba okulinaana ewange era ne ngiteekateekera ddala nga mwensula so nga nabeerangayo misana ekiro ne nsula mu mawomoggole wange. Kyali kizibu omuntu yenna okuteebereza nga mwensula kubanga nazisaawo wonna ate nga n'akakubo ke mpitamu kalinga kankwale. Okwo nno kwe wagattanga obutabaamu kamunyeenya konna ng'eri ekifuluka likala. Eky'omukisa enfuka gye nakuba abazigu yabamatiza nga bwe nnali sijja kulwana lw'amannyo wenu era tebadda. Wabula na guno gujwa sivumbulanga nsonga yabaleeta oba baali babbi oba basajja ba kawenkene. Be nnali mbega ebyaho byabwe we byakoma era saddamu kubawuliza.